okutabagana nnyo ennaku zino kweyongedde okubaawo. Waldo ono omukulu bamuyita Mao, Norbert Mao naye bamufayiringako divorce era nga kyandibanga kooti yabakkiriza baawukane n'omukyalo oli mukyalo gwe bayita Naomi Achieng Adong. Banno bali mu kooti badde bavuzumba kuva 2017. Naomi yateeka ekiwandiiko mu kooti ng'agamba nti Mao amutulugunya cruelty mu luzungu kyekitegeeza mu Luganda nti omuntu abakuyisa bubi. So yateekayo n'agamba nti agala baawukane n'omukulu Robert Mao olw'okwata bafaako. Mu bigambo by'omukyalo n'ebimu ku bitontono bye yateekamu ne bye yasaba, yagamba ayagala divorce ebeewo olw'ensonga ayagala asigaze abaana olw'obukambwe Mao bw'abataddeko. N'asabirako emmotoka, n'asabirako n'ekizibu ku nnyumba gye balina entinda gye babeeramu n'ebimu ku byeggulu. Kitegeeza ki nti kati omukyalo baabwe waba tutta amaka ng'alina waba tutta abaana, Robert Mao abalina okuva mu maka ge abage entinda afune waakola ki wadda. Nosamutegera ebintu ennaku zengeje bitambulamu. So ne Robert Mao yavaawo ne yeetaasa n'agamba nti ekyokubanga ntulugunya omukazi nkiwakanya. Omukyalo ono byagamba nti mutulugunya alimba. Omukyalo ono yava mu maka okumala emyaka 8 n'asuulawo abaana okuli emyaka 19 n'emyaka 14. Era n'amaizi agakkiriza ba divorce ekola ebeerewo ebeewo bwe batyabo nabo bagenda kubanga baawukana. Okay, so kyekyo emboozi katujigalire wano Uganda Life Tech kubadde okubanga kutuusako bino bino ne Hedigayo Kifusalia.